baganda banga bagenda maso nokubanga mugobere mukutuga lifestyle. Nze Salina Sif, mwasize mutya muje baliko. Balamsa ko nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kakati abayizi abasoba mu 10 basimatuse okufira mu muliro oluvannyuma lw'ebisulo okubanga tempozi byakutta omuliro bino bya dem district eyeri mayugwe ko sa tempozi ne kamuli side z mu eastern yabadde njogeno songa ate babiri bomu naye tebasimatuse mu kabenje akabadde ku luguudo lwe Pakwach ne highway bano basodde okubanga tempozi bava mulambo enseno iranga maziga merera beside zeyo kanono kade kabenje akabadde motoka yabadde genda maso nokubanga atetambuza abazanyi ko certain pozi nabalala ade bagenza okusamba mpira we ya lemeredde mugoba wayo nebanga yevulungudde paka mchiwonko kakati inaku zino nsi elimu kwebuza omuliro guva kuki ogwokya amasomero gaga kajagaddemu e weeks tezinawera nakuba satu wabula so far gakawulikako oba gakalabikako amasomero gawerera ddala ana agakajibwa ebisulo nga nuno kuliko n'okwokya abaana ne bafiramu era so far ndoza abaana bataano ye report yakafuluma abakafiira mu njegeno ey'ebisulo ebyabaana okubanga bikwata omuliro era mujjukire ebyaliwo naye nga sinakuwa ku byaliwo mu district ye Kamuli essomero lya Bupadembo Day and Boarding Primary School lyakutte omuliro ekisulo ky'abaana ngano kino kyadde kisiramu ddala abaana nkaaga 10, 2, 3, 4, 5 yadde wagenda maaso n'okubanga bakisulamu kyakutta omuliro era nga guno kigambibwa kusinziira kuba okukitundu ku saate mpozi ne bananyini somero kyavudde ku masannyalaze agagenze maaso n'okubanga tempozi gakyankalana olwono ne gwokya ebintu by'obukadde n'obukadde bw'ensimbi jukira we muba mu kisulo oba abaana bano babeera mu kisulo bambi babeera n'ebintu ebyo bingi bino nga mulimu uniforms engoye endala case mifaliso blankets bikozesebwa ku somero nga embu bimanyi nga tostocks baba ne pay ez'enjawulo ogendo biga tagattamu ogendo bibalira baliramu ng'ekyambazo mbiri mu bukadde na bukadde bwa nsimbi so nga timba mbu n'abaana balina ebintu eby'enjawulo kakati muno olusimu ez'okuba mu IDs national IDs musobola okuba mulimu baba ne passports abamu njogera ku batono mbamu abalina ebintu ebyo kugamba nga atambula nabyo oluusi waba ali ku somero oluusi nga byetaaga ku somero kandi weesanga nga bino byonna bambi bisaanyiibwa abamu baba ne passlips newankubadde nkubiriza abaana bonna nti munnange woba ne passlip yoba n'ekintu kyekyomugaso oluusi wekiba tekyetaagisizza nnyo kubanga obeera nakyo kiterese wabakadde bo newankubadde naye obuzibu busobola okujjawo naye kiterese wabakadde bo oba ewantu weweesiga newankubadde n'essomero tuwali agamba nti munaye kisegeeza nti tunakubeera na bintu kusoma no naye munaye tomanya kibeerawo yadde nga newaka naye munaye okola ekisingako than okubanga tempo zorisikinga katwakuli okusomereza n'okubanga tekiyidde muliro naye ate n'omwana muno n'akikubbako ye nga takiinaako na mugaso naye ate ng'akitutte oluusi n'akisula na busuuza eyo kakati n'ebiwandiiko byefanaye kino tekiri ku baana bokka tubikuume before betulaza nti biri safe ekyokubiri tubyokyeseemu obeere ne kopi ze ziwera nga ate teziri wamu nti nikeesi munnange wabaliwo obuzibu osobola okubaako wootandikira oba ntegerekeka kakati munnange ekyabadde kiri awo kikulu ekyabaddemu oba essanyu eryabaddewo nti tewali n'omu yagenze maaso nakubanga afuna buzibu oba yafudde basodde okubanga abaana bano bataasibwa ate side zeri emayugwe essomero lya Buluba Day and Boarding Primary School era nalyo eryagenze maaso n'okubanga tempo zirifuna obuzibu ekisulo eky'abaana ba primary 4 kusa ne primary 5 bagenze maaso n'okubanga nabo bafuna obuzibu bulimu ekisulo kyabwe kyayidde ekyessanyu ne wano era still tewabaddewo muntu yenna afiira mu njega eno era bano abaana newakubadde kyakutta ekiro naye ate budde badde bukyali badde bageze mu plepsi era ekisulo kino kyadde kibeeramu abaana abaali eyo 50 n'okusoba kitegeeza nti ogatta amasomero gonna abaana basoba mu 10 be baawonya okugyira mu muliro mujjukira bulungi nnyo ebyaliwo mabegako ng'abaana bakaddamu okusoma essomero lya Crested saidi zaawali e Kawempe Kibedi lyagenda maaso n'okubanga tempo zirijja ekisulo ky'abaana kijja abaana bana ne bafiira mu kisulo ekyo era bano kwaliko Jiriana Nakozi Nakazi kwaliko Bushira n'abaweesi usi na Babiri abo bulamu tebwasigala
kale n'owulira embeera eyo kisulo kyabaana kubanga tempozi bajja so nga atende ekyotera essomo lya St John nasale nayo lyagenda maaso n'okubanga tempozi ligera omuyizi omu Max Rugo n'abanga teyasobola kubanga alutonda kale olowoozaamu nti kitalo era byannaku naye tetubeere beegendereza nnyo banaye bakulu b'amasomero nawe omuzadde oba otuuse banaye manyi omwana wo wasula waliwo atya waliwo fire extinguisher omuntu aba afunye obulabe waliwo amangu ddala basobola okubanga bajja obuyambi n'ebirala ebinga ebisi kiyita essomero eryetya tulina okubanga tusula busuuzi baana amasomero okuba nti babadde waka myaka ebiri esatu n'obanga amweggyako londoola omwana wo gy'alaze kubanga tubonava mulamu ensi eno ojjakaaba nnyo naye ate nga tokyalina kyozza kale eyo nga tuvuddeyo naye nga tusaasira famire z'abaana abo baviriddwako oba abaavudde mulamu ensi eno ssaako n'okubanga ate mpozi tusaasira abasomesa abazadde kosa bonna n'abalala abaana abakolagana nabo n'eggwanga okutwaliza wamu ssaako ate mpozi n'abaana bafiiddwa ebintu banaye tubadde mu nkalu za kubanga kuza baana ku masomero abantu okugula seeti bitabo biki uniform mpaka mwana wadda ku ssomero badde lutalo kati ate mu bbanga lya weeks 3 ng'olina okuddamu ogula ebintu ebyo omwana agende maaso n'emisomo bana ekintu kinene so tubasaasira nnyo bambi okubanga mwatuusiddwako obuzibu obwo kakati nga nvudde waawo waliwo abantu babiri bambi abavudde mulambu ensi eno mu kabenje akaabantu abadde batikiddwa mu mini bus 45 era nga bano a driver waayo bambi yalemereddwa nasobola okubanga emmotoka yamu kwega breaks zaaganye okakananga kiridde mu kiwonko motoka eno yadde namba UBB 495K era ng'ono yadde ya Movara Mission in Arua City era ng'eno yadde etwala bazanyi oba abantu ababadde bagenda ku mupiira ttiimu eya Movara we yadde egenda kubanga ezanya ttiimu ya Young Stars FC Saidi Zeri mu Arua City era nga emmotoka eno lwagudde mu kiwonko Babiri okwabadde yangu Charles myaka 44 kusate mpozi ne kandi ya Balakia myaka 27 tebasudde kubanga basimatuka era bano babadde actually bagudde kumpi nnyo ne polisi ya Lwi oba polisi posti ya Lwi naye nga kabenje kabadde ku luguudo olwo lwa Pakwach ne Highway naye tebasudde kubanga bambi batambulira bulungi naye tubasabira basobola okubanga tempozi bwe babadde nabo atempusa n'abantu baabwe Katonda abagumya kuba bwatyo bwatera okubanga agera ebintu bye kale kuba kusomozebwa kwa maanyi naye tulina okubanga tuguma kuba munaye tewaba kyakola nze salina sifa kumata kumira mpera mwebale nnyo okubanga mugobe lifestyle assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.